ndwa mpewudde ku mugugu katonda wa buyinza obadde onnumye omutwe kulika lwewaveeka ne munno we wali kikyandowooleza nnyabo njatulira omwana w'omusajja oyo kye yankola kiki bwekyankutuma gyali nsiwummulangako ntona nayo oba tasimba byentona muwekimmutengule gwe munne tonkisa nze omu ku basajja batasangasangika agabe tuli omukwano munno n'atajulira oba totyaggala matuddeko eno mu nkiso nkuloze ku gyendi onsembe ku sulo oba si kwe kusiimako omulungi bireke ngambira fulo tyantudde ku mutwe naye kirala mugambe nti yekka kwe nsibidde okumbonyaabonya twajja kunkoza ensobi oligo wesiba kunga pai ajja kutunza nesati obosaga nempale ejo yambale bune biraka buli kyantumya nkituusaayo naye akeleka mawanyumya weweegula omutini oyo naye nze wansobera gundi gwe kikyoleka abakwagala okuba enkonge ekitiibwa ky'okuganza oyo oba okitta kate nange gw'otumayo mba nswadde omuwala aliko ebbeere tumweti mbe n'emukogga ekirako omuggo aliko okuta okugazi nga paaka mujama ekisembayo otali musa kuba gwe naawe oyo kyansiga ogiwa naye nkula musinga gwe twetegereze loganze maama mukyala muyima omuntu gwensibiddeko ndabye esibi aliko yandisabye emitwalo ne twogereganya bukyatutya kukulwa mbadde luno omumye nabyomenye ebikyamu nza tesibye ndiko okwagala okutuufu tekwekuluntaza nze byenfa ku bakyala si bingi bya nnyo kasitoosonga ebbeere mbansanyaladde kubula omukombi nga neffiga olina ne bwe mba kunkusinza mbaseetegeera so naawe by'olina ebyo nayandi ku mutwe fuloola kwe nsibidde mu ŋŋambira njune ne bwe ntuma nsobedde taliiko guyaka yanguwa mu maddo ekirabo ekiri cwa gweno mugambe kibye nkugambye tombaze musa sente zo sizagala zinywe nguli ye kikyolemeddeko okutuukaawo nze tonvumisa mwana bwe wantuma muwe essaawa n'obugatte ekiteeteeyi kiri emitwalo gyakutamuka tantuma nkugambe saabyogera natya omwali n'ekigambo mujjeko amalevugo naye nga mbutuufu ekikuvumya kiki singa nze gwewaganza igosoma ebbaluwa nga sinsumulule yeki kyewabeera tabuukire yase bwe guba mpiira tomalako kyenda ekanja byekizimbo nkutudde gumugwa nali nafaddaga naye nnyabo nkutya bwe ntyo kwe kuyiiya nkutume ku mpulu amazima amatuufu simwagalangako nganti bw'osonda ebbeero tinembula okufa byebisaanyizo ebyo ebintabula omutwe tonjogeza byenda obonjunanjuna onsingira abakyala nkikwatulidde njogera ekituufu serulungi tunguya oli wambala atasangika nkikwatulidde genderera kyolo nkunenga ku fulo omugezi bw'akola atyo tagwira kyasaba nalabuka byewampanga saabiwangayo wandibadde mujega afumba n'atalya kute ekyantamya agasajja temwesigika gezaako boogeza mami ojja kuntenda sya tonsikasika otyo nze ojja kunsuula anti gwondeetedde ebyo wangoobonya nalabuka byewampanga saabiwangayo wandibadde mujega afumba n'atalya kute ekyantamya agasajja temwesirika gezaako boogeza mami ojja kuntenda sya tonsikasika otyo nze ojja kunsuula anti gwondeetedde ebyo wangoobonya.